Ensonga za faith ntabora zikutewa nsine waguru ngera ensanji zino yomuku hot topics ze training ku social media saa zineno nga buli muntu oyita gwayogerako ampozo kujukiza ko katono omwalo ono ye yarabikira mu katambi ngaline MC Cuts omukozi wa TV ya NBS eranga musajja socialite mu Kampala era ono yarabikira mu katambi ako nga baline MC Cuts bakola ebintu byekikulu naye akatambi ako bwe yamala ate n'akateeka ku social media platforms era kati n'abira agensi yona essaawa zineno ekintu ekyo kyawawaza nnyo amatugabana Uganda era buli muntu yenna yenna yavaayo atandika okunoonya omuwala ono nga baagala okumanya omuwala ono yaani Faith atambulira mu baserebu era basinga okubeeramu n'ebifo byakyakaliramu abeeramu femu ebifo ebibeeramu baserebu era tufunye abamu ku bantu ababadde babadde atambulako nabo emabega kawo era ng'omwami ono embu yali muganzi we naye ebyo byonna agenda bitwegambira oba mazima kuba ffe tubiwulira buwulizi mu ŋŋambo tetusobola kakasa wano ku muno ate nga tetwagala nnyo sala bigambo so ŋŋenda muba omwami ono ye atwebuulire enkolagana ye ne Faith eriti atweyanjulire n'otweyanjulire atubuulire amannya ge nze Damba Eric muneegateko twanirize omwami ono embeera gye musanzeemu nange sigitegeera kuba alina engeri gye yeepaadi nze musimanyi oba n'asobola atya okwogera naffe naye tujja kulaba engeri gye tukikwasaganyamu alabika obulwadde buno obwayingidde mu Uganda naye bwamutiisiza asebo musanyusa okulaba kale ekyo ekiriwo tukusanzeewo sibye ebiweero wennawenna weepaadi nze ki ekiganya ati kyetusinga okutya obulwadde nyala kulaba ku gavumenti eddako ensanga nga ndi mulamu eya Bobi Wine kyobula nepaadi nga nabo bannamawulire mbatya era we mwaŋŋambye njijja kumbuuza ne ntya naye kansooke nkuwe nawe ekipapula osooka ombuuze bulungi kujja kugira sooka ogire bw'oti ogire kati awo awo kati nenze kipapula kino nga ndaba nga sikyetaaga siri mulwadde sinaba nakukololako okuva lwe natuuse wano siraba nsonga lwaki oba ondi ani buno obulwadde buyisira mu mpewo kalibedde oyite eyo oyinza twagala kulaba gavumenti eddyo eyakyagulanyi ng'oli mulambu buno obulwadde bukwata bukwasi ngawe waŋŋambye okunnoonyanze kati ntya n'abantu kyobola ntambula n'epaadi nze kyobola totera kundaba mweno mbeera kujukwambala naye kale ka ŋŋenda kukuyamba kanjijeko njogere naawe nkuweye eddakiika nga abiri Nyanza nyosewa. Ambasada, yeah. Ensonga esinzo tulete huo. Hey. Ensonga iwa muwala ono, Faith Ntabora, enaku zineno, akute wansine waguru ku social media. Hey. Muwala ono, twafunye ko ku mawulire. Embu, mbu yali muganzi we, ekisinzo tulete huo, otubulire nga gw'omu ku bamumanyi, otubulire omuwala ono ebikolwa byakola. Naddala nga kye twalabye kye yakoze MC Cuts okumulabisa mu ka video ako ke yatadde ku social media. Negwe, kati oyo omuwala gw'ogamba mumanyi naye nze tabeerangako muganzi wange abeera mu baserebu kuba nange embasada mbadde mu baserebu sooka olabe bonna babebekuulu banna abangi babaddeko namu bifaananyi mulimu abakazi ffe tukola amannya gano tukola amannya nga mulimu abakazi abatuweegoma nagamba nze wembeerako n'embasada Firebase. Kyekirooto kyange oba ndi mulwadde oba nalwala kabooto katenga olaba MC Cuts yennyini yagamba mulwadde naye nawe olinga byoli mukuŋŋamba bya sito namwagalako sobola kwagala mukazi oyo mufu omukazi atambulira mu bayimbi omukazi senga bagamba bulijjo abasajja ffe basi naye senga abasajja ffe twatadde akantu ako abakazi baali bajja tukolaki baali bajja tuvuma n'ogamba lwaki omukazi ye yakataddeyo nga yeeraga ekisooka n'atamanya ekintu kyakoze ekyo ayagala kweraga obwaserebu buno bungi abantu baagadde obwaserebu ekintu serebu kyagenda wala waliwo serebu nga ye malaya ku kyalo mbeera mu serebu ng'atunda walagi mubeera mu serebu nga olaba full figa ye ng'ekimubeeza serebu kwasama ku bwatuka ne mbeera mu serebu nga yeebaseeko ne serebu njagaddeko ambassador Firebase njagaddeko omukozi w'oku TV obwaserebu bungi waliwo nga nkuba amasimu ku maleediyo nga ni serebu kati omukazi ekyamukosezza ekintu ekyo ate nabwe ate kyoyagala okumeza embamanyi zola amawule nage we gankubako njalalako queen bera kubanga eryo lyonna ebbanga libadde obuwala kawala nkalaba kayaaya naye kati gwe nga olaba MC Cuts nga bw'omulaba waafaanana emimwa ebiki gwe n'omwagala omusajja abadde mu mbeera embi aguddeko ne ku ddalu
omusajja yakadda mu mbeera ey'obuntu nga gwaba nga mwannyoko oba muganda wo nga yakadda mu mbeera gweoli naye mu looji olaze ogambye mu mazzi n'ono ye mukazi aliwo kuzina buzinyi baserebu ekisooka omukazi musiru yaswaziza famire ye waabwe ensiru n'aswaza ssengawe n'aswaza maama we n'aswaza obusiru bwe n'atamanya kintu ky'agenda okukola kimwonoonedde fiica ye yomumaaso emirundi nga kikumi ekisooka abakazi baagala obwasiribu ne bala abakazi ateekayo ebifaananyi nga bali bwerere baagala baboogereko kati emu eyo omukazi gwe muzze okumbuuzaako senga teyakoze kintu ekyo mbadde temujja kujja nga mukola ki munoonya ekyempa abaana abawala mwagadde amannya n'amannya ge mugenda okukola mu kika kyewammwe bagenda ojja kuba tokyayala kwe kwetuga oyo omwana ne taata wenyini yamwegaanye oyo ffeffi waakako nze munkamanyi kadde eringira mu bayimbi mulimu ye omukazi nga ye ayagala bakazi ayagala basajja nga olaba ni bano tulina bakazi baffe baserebu nga olaba bazali baani badonizera ye nga ayagala basajja baserebu oba oli oba owunya oba olina nvunza naye ng'oliko serebu oli waalinnya abakazi be basinga okukola ki okwagala kale abakazi b'ennaku zino muganda wange nga woolaba abakazi b'ennaku zino basiru gwe n'oyagala mukazi omusajja kubanga akola ku ttivvi serebu omusajja amyusa emimwa musajja ye abagambye mulwadde abakazi mukole eki muveeko gwagenza kalakase olaze kondo muteriimu n'amazzi oli mulooji ono mumazzi bannango ne emusikatisi kati gwe ky'oba oyagala oyina omwana wo omwana kuba akakazi kalina abaana ebyo by'oyagala by'oli mukweraga nti babyeraze dda taata wo akweganye maama wo omuswaziza famire kwe kuleetera okwe kyewayagadde okukola tosobola tugamba kwasama kwasama n'ogamba mukwano gwe yatadde akatabi gwe wali okwata byaki ng'oli mulooji mulooji ebeera y'abantu babiri embeera nga ndi naawe mu maka tuba tuyirira kubeera nga tuli abantu bameka gwe n'okalaga n'oddaawo n'oyasama n'obanga ennyengere nobanga ate bannange sijja kula buno obulwadde butta abantu abategeera nene ebikazi bino abakazi kambagame baganda bange mwe abakazi ebintu byemukola bibaswaza mwagadde amanya obwo butone bwe muyina obutonetone obwo abantu balina ebitone ffe twagadde ku bakazi abaamannya naye nga tosobola kweraga n'omusanga owantu n'omugamba nkulamusizza nga teri n'omwakikola ki bangi abatweteze bangi naye gwe nja kujja nkwagale nange envudde erinywedde oba byenge byange ogenda onkwate mu kavidiyo onoonyedde mc omwonoonedde amaka ge alina mukazi we ekisooka gwe oyagadde kweraga kukola era singa tebyabadde eyo kyekiranga bino ebintu ebisinga bibeera byakyama nga olakanuka seekabumalu seekabumalu nze nasooka era ne muvuma ku mpewo ne bagamba ambasada biki seekabumalu kale kankugambe era nekino ekyalooji kibanga kya bulwadde ogenze ku musawo ogenze owaseeka bibeera byakyama byabantu bameka naye gwe tosobola kugamba ono gulesikaani yajja ewange ne mujjanjaba oba weekubye jje teri mulwadde ajja kuddamu kukola ki kujja kale noono ffeffe kyenyalo bbaga teri musajja ayinza kuddamu mwagala waalinnya ekisooka mwe abasajja ng'oli waalinnya oli mp oli muyimbi bagenda baabya amasimu gazize mulimu abakazi bo nga bayabya bwabya simusobola okuba nga ndi wano naye nga simu naye nkukwatira era ebifaananyi ate kaatisa ekyamuyambye tebaalaze bwereere bwe naye omukazi ade asobola omulaga obwereere bwe era abasinga batandise okugamba batandise kondo mwetali kondo munga kaatisa alina akajiiko katini kondo muteriimu n'amazzi biki amalampewo njereere ekitegeye bana akasajja yawonye ne batamwabya bwereere bwe y'omukazi teyalaze bwereere bwe yalaze kifaananyi naga bannanga ono mumazzi serebu wamwe mumazzi mukalakase bibeerawo ebyo naye mwe abaana abawala ebintu byemukola ebyokweyambula bibakoledde nga badizaya byabakolera bikoledde abantu bangi kuba dizaya alyamu ng'agamba ekitone biki naye biba bigenda kwonoonera fiica yo eyo mumaaso oyonoonye kati gwe abakazi omukazi senga ffe abasajja ffe abaataddeyo ebintu ebyo senga abasajja mutuvuma abakazi senga mutuvuma ne mwewuunye nammwe abakazi mwe muteekayo vidiyo ne mwekwasa abasajja n'omanya omusajja yakwagadde ng'oli bwereere gw'okola erinnya okiragere okola erinnya nemwe abakazi mwe muyina emitwe girimu bakuli oba emitwe gyammwe girimu ki abakazi mugenda ne munywa obwenge obwala seeyo omukazi ye yeefasa basereebu amusanga mabbala ga bbeeyi anywe ne nga talina wadde n'ekikumi taata we ffaaza mulamba
tata wo abuulira njiri kati obeera otya nga tata wo omukaabya amaziga atanse n'okugamba akutadde tata wo n'atandika n'okumanya n'emize bujo abale tamanyi mize gy'okola n'agamba bulijjo ebyo ebityo by'okola no na musajja n'agamba olaba musajja mukulu ye ategeera n'agamba akasajja kaluwadde iwefunye otya firingi zaako neegwe omukazi n'otakiraba n'otakira n'ogamba nze musikatisi nanga njagaddeko nange ndi w'amaanyi era ka yakoze erinnya kuba senti teri n'omu ayinza kubanga kati abadde amukola ki amumanyi naye nga ky'ogenda okukola kyononera ali banaye bavubuka basajja bannange mbagamba genda n'omuntu woba oyagadde omukazi bye yakoze ebyo ebyokulaga obutambi alaze n'akapiira kati si kyamuziza naye kyamwononeddemu ku midiya kwamanya midiya muntu wa maleediyo kyobola abakozi b'amativi abawala bafunye endwadde ze batamanyi bafunye endwadde mu bayimbi nze njala kwebakako n'omuyimbi gundi wano wali omusajja ali bamwita Abudumulaasi yasibanga faamu n'akuŋŋaanya abakazi kaganda ye nga yeewaanira mu faamu naye faamu yatuuka okugwa yagwa ye nga yagala sereebu bo baagala abakazi sereebu baba n'abakazi kino ky'okoze weeyambudde oyasamye gweoyasamyeza weeyagadde wena olinga kookooteze wena wawummula amata olinga mbizi zino ez'omu nsiko wena otambula ofukula bufukuzi wena olaze ekipa za bbiya wena onywedde walagi wena by'okozesa byonna kikazigwe nkutwalanga mmome kikazigwe nkutwalanga zino zipaadi kutwalanga gano amabeere agakulinga sa kuba olina amabeere gakulinga sapatu akaleega akaleegako akaleegako ke kalinga nkondo za bitooke mukazi gwe gy'otambulira ng'otonnya funamu amagezi oswaza bakazi banno bya kisiru by'okola bigenda kukuswaza nnyoko musiru taata wo musiru taata wo ate nga ndabye alabika mugezi kubanga ebintu bye yayogedde birimu amagezi naye gwe mukazi gwe ky'ogamba mukama waba yakuwa akatoneko ako katoneko kalimu golodi katoneko kawunya pafyumu katoneko tekagenda mu kasanvu kagenda mu oli kisiru kikazigwe oba kifefe kyakako n'amanya mpulira sigaye oli kisiru emirundi kikumi muyigeemu amagezi mulifunamu amagezi kyobola bagenda kubazina babalekawo oba bulijjo obadde onoonya kukuzina bakuzinye ate kenyini weemulisa kali kati si kigoolaga mu bantu naye yennyini emimwa gyonna gyamyuka nange n'omuntu kyobola nze ennaku zino ntya n'okutya nange sobola mukwatako naye gwe noddawo yena avaako kko gwe noddawo n'ogamba mumaze akapiira kaakano n'olaga akape nangeneno kyayasamekyaga nange mutya ati omutya oki nga omwegaalidde kondo muweeyabika tumanyi tutya obanga yakkubya omutwe wanongo kondo mu teyabaddemu mazzi kondo kyogamba ye kaatisa amala mpewo kaatisa ayinza okuba amala mpewo mwebikazi mmwe mwebigulesikaani mwebisekawumalu muli basiru emirundi kikumi muve mumawulire okwagala okukola mumawulire mukole ebyafa woba toyina linnya ate woba tolina linnya genda olime genda otunde emmere mutoninnyira oleme okwagala kutambulira mu biseera ebo gwe fifi oli kisiru ekisooka oli musiru balaka bakuzaala tonna bakutuuka ate balaka bakuzaalira na mu nsobi kondomu nga yayabika wena olinga bisesemye wena olinga nga zino embwa ezebasuula ku makubo gwe fifi bwe wakoze kaatisi musajja watu nga abadde yakava eno gye bajjanjabira abaguba eddalu kasajja katuuka ona kali kakafuna ennyama kati ogenda kaddamu kakubisa puleesa kasajja katunawe nga wobadde okakale kakatandika okuddamu okweyagala akasajja kade keeyagadde katandise okwenyirira famire yako esinziza kuba ye mukazi waako fire oyo fire mukazi waako gwe kasinga okwagala mbulamu kale omukazi agenda kagamba ogenda ondeetera bulwadde mukazi abadde azze abaana baako nga bambi batandise okuddamu bagenze mu bapasita bakasabidde kati otandise okagenda kuddamu kakubisa puleesa ekisooka kabadde kenda ambasada omuwala ono tomuvumye nnyo ng'ate okusinziira ku vidiyo tulaba yali anywa alina byanywa kirabika vidiyo eno yagikola mu nsobi ng'oba atamidde gwe omutamiivu ekintu omutamiivu tabaagambwa wemungambira musiru musiru alinga pamba musiru alinga omukazi gwe bataddemu enkindo mu mbuto wemugambira musiru alinga alemedde mu kasanvu wemugambira mukazi gwe oli musiru oli musiru ng'ebiwoomera abasajja ebyawansi ebireebeeta oli kisiru olinganga omukazi kikazi gwe nkugambira oli musiru kenyini ogamba otya emusi wammwe mumaze kati oba totegeera gweogamba otya nange mutya senga yali atamidde yali ajagamba tugendeddewo live gweogamba otya kondo muziizino ekisooka byonna yali abikola nga yagala kwabyaki
musajja era ko sinziro musajja ya mwabya lwaki yo mukazi te yalaganga ali bwerere bambi alaze kasajja katukali mugundi musuka ke bisseka tikona kalinga skeleton kali kati kachi nawe ke chusa musiki gundi na yaina abamugoberera aina na ye aina abantu be aina family aina abana be baisoma kasajja akokola banga kasirusuru na abana bako basoma kabwerera abana de baga kaina abana mukazi waka ategera mama wako muntu mukagamba mama wako mulokole family yabo ya bantu bategevu ebintu ebyobogendo kola yetu ogamba kasira ina family ekisoka kaya kujeke mbuzi nga bebe kulu yeto mulaga butambibwe bebe kulu nayo ina bifana ibyo ngo limu muwa aga serebo ekisoka serebo solo genda buli omune iwe ku se bifana nyibyo omuntu ekisoka ebintu byobogendo kola biba bigenda ko kuzanyira zikyobwa ngamba abakazi baagadde baagala obwa serebu abakazi kirango muyimbi oba toyina luyimbo oyagala kwekuumira mawulire na mawulire gagwako encho ja choranze we ngawa nabagule sikano ebatunuliranga embwezi gudde kujirikiti embwa kinono yali aloga munne Jovani Luzinda yandetera biki biki mubere mu amagezi ebintu byemukola muyimbe muve kwa yebyo kubera mugende kubasawo seka umalwale byo soma dua nako kali yao kalinga bumbuzi kali yao kasiru kona obakalinganga nako akalwala polio akaseka umaluka akako kyonna sana ate mwa bakaze biba mala mu kitono kwa mulanga akasuka se mu manyika nako tyo nako kado oli agenda kyo kuwa mukisanga aganyi no muwo mwana okuwerera abana bawerera tuno seka umalu chenja logama mwa bakaze mubere musajja we bakuyambi nakwagala tomulisa Chobola bagundi ya imba basudde mukene mulireyo nyinzo okuba gwengoli mukene ngana kuwegombyeko kabina nenga feste tunda nyinzo okuba nakwegombyeko bere nenga ifo byekyama byonga ne wasenga tiwaita unga toyina balongo nenjagala nkulozeeko buloza ne nkulekeyo alitodda mu bantu kweraga tino ambassador fire base nakwagaddeko banku yambye buyambi agala munange mpima ninga ono mukazi alina magezi kali omukazi nange mutya bulijjo mbadde nkirabanga mainange nali njagala kyepikira Nega risiki asola chepikira kanze we chinjabya ngabaga ndawala ba makudde gange ngachinjabiza nedda kachiri mu rugamba kati sabade tamalako amasada twafuna twafunye olugambo tetuna baduka kasana olugambo rutugamba waliko no muwalo oyo nayo oli musiru nawo olichi nga naliko mumanyi nga serebu nzemba sadani serebu gwe bato mumanyi Kale mukazi ki wano mu Uganda gwe simanyi omukazi we mba simumanyi omukazi asobola okulaga akatambi ka bbaawe ng'ali mu buliri aba talina amagezi kati nange nsobola omwepikira neteyimu eno mutya kati kubanga musiru mukazi oyo mutwala mu bikazi nga olaba bifulufiga kale fulufiga ng'akola ekintu era tabeera kyanjawulo kwe byonna mbitwalanga byonna bisesemya ebifulufiga kati nze nino waliwo mukyali ayina era obutami bwolwo bafulufiga nga bali bwerere bali mu sawuna byonna Nenga yetabiteka angayo. Okitegeera. Abantu kwekuuma muntu wa family gyoba wakuliramu. Mukazi abakazi bana obwa serebu bumenya muganda wange ze nagamba ngenda kusubiza ekintu eki. Ekintu serebu bumenya. Nawe wano ku YouTube olaba ninako emikwano. Mingi. Kino oli nagana kulabe ku YouTube nkuulira ku ma radio. Nanga abakazi banja abagala okunetega. Baji nensoka kupima. Nugamba go kupima. Kansoke nkolerere ebirungi biri maaso. Tuyina magezi bujjo bavuma abasajja. Abasajja sife twabya abakazi bebayabya. Kale omukazi yeyabizza omusajja. Omukazi yeyabizza omusajja. Kino ekikazi kirina kiringanga oba kiki. Bino ebikazi byonna ebitambulanga oba bitambulanga biringanga kiwalaata oba kyani. Ne baneka mbagambe baganda bange. Mwe bagaya abali ya musajja oba oli serebu. Abakazi wobo mutusa mu loji mujeke simu ojitereke ojikole off soko tunwe wogenda mu loji o kamera weziri ojja kweyagala muli mu baba kazi kalinga wala baguluneti nani nono zali kuchitibwa che guluneti na mwane aga na mwa muli mu abayimbi nga bibasingo okwagala yo muyimbi nga adiringira mba serebu nera feature ye bateriwo era biba bijja kugwa bakola mauli ne gakola chi ne gagwa zo mukazi wanu mu Uganda gwenyizo kubanga Omukazi kankugambe olabanga ani Stella Nyanzi. Stella Nyanzi eba mumanyi. Stella Nyanzi gwe nali wa record. Nali muwaddeko record. Yali mu koti najja ye bere nga lyo naliringa mukeeka. Naliraga omulamuzi. Omulamuzi ye naatunula eri. Oyo Stella Nyanzi Nalongo. Ye omukazi gwe na kamera zonna nga zikola ki? Ebere lye waliraba. Yali kuba bwali
Eri gwango omukeka lengamba yenalo ngo bweza bweza bwa mukasa. Ngebele omukazi nga omukazi yabata kyo aswala. Ne wakola ebintu bagamba ebya bulijjo. Najja ye ekintu nga ali mukomba bibitubu bya bino abasajja bye bakola mikira nga gukomba bwati. Nenga ki plastic. Kubanga ye bye bimutunze abantu omukola ki? Kainono omukazi abikane ekato obutambi. Adacha yabya abasajja bangi. Kwanga baserebu banji mujja kulanga babebe kulubo na babiza oyo mukazi nze mbabulira agakatona muguru bira abasajja ba wanu baserebu baina obusaga sada choga tulinda obutambi obula abuchariyo mulinde phase 1 eno yabade phase 1 mulinde phase 2 pozitata wale uyo tata we yamutisiza mukikaba amugobyemu agenda kwabya baserebu oyo mukazi nze mulaba taliringa na mutemi wa mputa tadiringa na mutemi wa boda inaka akanya ajja kwetega agenda kwabya abantu nga bati balina obujiiko buti kati kati siabadde alina akajiiko kati ne kondomu nga teriimu mazzi iyo ne kati sinaye watulimbye wakiri wawadde ojja kumala omusaayi ne kondomu nga teriimu wadde mazzi gomala mpewo kati akazi kagambye yino bannange nkozesezza akapiira nalaga ne kati muganda wange kiki muganda wange nawe watumazeemu amaanyi wakawambwa naye akati sinawe ate nedda ali nawe omukazi ulaika wali toyina kati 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 sio yakumatiza atya kwakajiiko walaze kondo munga teriimu mazzi teriimu ki wabadde omala mpewo nemwe abakazi mwetereze nze nsembayo nga ngamba banyinaze mubeeremu muleme okukola amanya nga mwambula mwe abakazi oba oli eyo ade abakazi mwe gye mwambalira obubiina bwammwe abakazi muwe ebitone byammwe ekitiibwa wema musajja nkwebaseeko tondaalaasa tondaalaasa wema nze wwo kibe kyama kibe kyama mujja gamba baakuloga mujjawo yakulogoba muka kitawo yakuloganga kenyini gwe weeroga tojja kudda mufuna musajja wa bbeeyi ogenda funa abasajja bavuzi ba bigaali ofune musajja kuba omusajja ow'ebbeeyi tasobola kwebakako ajja kwebakaka agambe ogenda kunswaza omusajja ow'ebbeeyi ogenda funa omusajja mutemi wa mputa zekyenjagalo bagamba kyekyo bannayuganda mwebanyinaffe mwebereremu omusajja aba akwagaddeko nyinza okuba nkwegombyeko mukeni muliira eyo nga nkwegombyeko kabiina nkwegombyeko ndabika naye saagala nnyo ndabise kyenjagalo gamba baganda bange gye mukoma okwanze bansigadde bampita ambasada Fabesi na Tete mwabakyala mwekume ebitiibwa byammwe kyogenda okukola kigenda nkya kwonoona famire yo kigenda kwonoona taatawo ficha yo egenda kwonooneka nebwoba ogenze ebweru era bajja kugamba no kati bagenda kutandika okwenyirala bagamba omusajja ono alina omutima naye mukazi gwe nakwewuunyiza musajja nagamba mulwadde ne wetulisizaako bomu guluneti ayaya sigadde ambasada Fabesi tota nkumuunye ambasada otugambye omuwala ono yeetega baserebu atenga tuwafunye batugamba nawe akwetega tetwagala okumanya ambasada omuwala ono ddala bye tuwulira bituufu nti yaliko muganzi wo oba oba otidde kubyogera ku mpewo nze embasada muganda wange neenyala kyovula omukazi wange tanaba kutuuka kyayagala omukazi w'ekirooto kyange ate nga nja mufuna gye bali abaserebu nze embasada neenyira ogwo okazi sobola gwagala gona gulinga kinyonyo saagala mukazi nga yawumula ebiyindo yonna alinganga zike yena alinga kookoteza alina ebbeere liringa lya stera nyanja yonna ligwa ne liyiika liringa mukeeka sobola mwagala ate sisobola nawe kwagala kisesemye simanyi oba bano babebekulu bakabalaka bakyagala basitudikidi bani ba MJ abo balaka bebabyaga naye nze embasada eyo si kiraasi zange nange ndi serebu kuba bangi abannoonyako ebifaananyi kubanga leero nyinza okutomera ng'oli muwala nompa aga noneekubisaako ebifaananyi mpozi ennaku zino obulwadde bwazze sikyakkiriza bifaananyi ne aga ngira bugizi nti naye nga nze nakibuuka kuba nagulaba nga guseseme sisobola okukazi guse nze nagubuuka n'abayimbi tebeenyinyala abayimbi balina obusagaze bayinza okuba babebe kuulu tomanya ebiri mu kisenge soogera by'amaanyi oyinza okuba nga yakijira naye nga nze siina kubanga ti olaba emusikati siwuyo abadde yaakava ku kitanda wuyo yakyebakiddeko nga neddagala lya dozi tenabakuggwayo neddagala lyamira nga tirinawo obulwadde si bubi kuba obulwadde tobusabira munno naye nga olaba neddozi yabadde tenabakuggwayo ey'omuguu w'eddalu era nekimwetaga olaba kyetezo oyo naye kati nze embasada nedda ndeka nkyalina obutaka bwange nkyayagala okukola era nkyayagala okweyagalira mu gavumenti yakyagulanya eddako nga nnungi ndeka neenyinyala nze njagala ebyo ebisesemye ekikazi kyonna ekiriŋanga
kyone kitambula nga kitonya kyone kitambula nga kinyampa bunyampi kikazi kitambula kyona kyona kine kigere kye kisirani omwarono bwe yali akwete gayali akugamba bigambo ngate ale kati nze embassada nina abakazi mikwano janga abayimbi banji nali manyi muyimbi yanetege mirundi esatu nga ndaba mukazi bulwansanga mpa aga abamusanyifu wa askina wa kuba aga wayogera mu Luswahili askina kuba obupeera embassada ne ngamba mukazi askina kuba nyinde mpa unangamba nanga ne embassada nga kuba nnyo ku masimu kudagala so ko kweni TV lwaki tompaana ko eni nga daga sana genda kweni BS nga kyae kweni TV mpaana ko nkuulira ne kubuke doko ku Flavia abiki lwaki tompaana ko nga manyi ngendo kula mukazi anetega ankubire simu ezo ku nengano kirawe kachino kyayagala tekiriyo ngayagala muogereko ko naye nagenda okula n'entunula naye embassada n'enyira ndi mubi naye neeronda ndi mubi naye ate yeenyinyala ndi mubi ze ndi mubi naye neenyinyala simala galya kyali kyagala nkyogerengako ku mpewo mpisengawo erinnya lya kati nga woolaba we yasobodde okweragira kati si omweyambulira kati ate ekyange nange nali ayagala muwaane nga ku mativi nakyo we kigendera ngayagala kola linnya okiregeera ng'erinnya lye yakoze okuswaza omusajja nga tekondo muteriyemu n'amazzi omusajja nga amala mpewo okiregeera nange kyeyali ayagala ntandika omumuwaana ebikazi ebisiru bwe bityo kati nga nze embassada ŋŋenda okujja nga nakutegedde dda nze omukazi embassada simala gatumira era kyobaola bambuuza n'okumbuuza okyaliko embuzi yo nze simanyi simala neenyinyala yali ayagala mwogerengako ku mativi ne ku maledio ga Uganda yinza kati nina ebifaananyi baseeguja aba babukedde balina ebifaananyi mbeera n'abaserebu bangi abakyali ne bakwagaza ono ne bagamba leero yagadde eragu leero yagadde queen bera leero yagadde ani ebifaananyi bingi nnyo mu mpapula za bukedde wonna abakazi mbayina ambasada bangi buli gwe bandaba naye baba bamanyi mwagala naye nze ndabika nkyaliko n'embuzi yange nange neenyinyala simala gazinaazina abakazi baswaza Ambasada yewe ekyali mbuzi obakazi yafuuka mbata nze embuzi yange kweri muganda wange era ayinza jinji jakanza nakunda epinga bula epinzi nze nkyaliko mbuzi mbuzi ate siŋŋaŋa mbuzi kyobola nze mukazi nzisenga nafadde bameka abafudde mbadde mu mbeera eyabaserebu nze embassada gumpuliridde emyaka 15 baserebu bazze baweddeko nga ndaba nze mukazi tasobola kunzina bamukazi mukadde tanzina tebanzina ambasada olaye ku busungu ena bunzi nnyo ku bakazi naye nsaba nkwerekereze mbadde nkusaba nga sinabakusiibula owe obubaka abaana abalenzi n'abawala abali eyo ababadde baagala okukola ebintu bwe bityo oba kale abawulira nga baagala okukola amannya mu mbeera bweti eyo abaana abawala abali eyo mubeeremu n'amagezi nga gyogenda gy'osoma kuba teri ayogera luzungu nga tewasoma gwe fifi waka kompulira oyogera oluzungu ne katisa ayogera oluzungu woba oli eyo abaana abawala gwe ng'oyagala okukola erinnya erinnya yagala omusajja serebu mwagalane erinnya osobola oddukola naye nga tolaze bwereere tolaze abaana abalenzi abali eyo mubeere temulaga bwereere bwammwe abaana abawala temulaga bwereere bwammwe ekyobugaga omukazi kyoyina sigamba akasolo kasala bananga bizinesi ekyasinga osala akasolo ako nga kakusaze kasala abaana abawala akasolo ako kasala ale nga kagambye akasolo okufuna ofuna kyeri kyabugagga nga wansi wano solo okwagala omukazi n'agamba n'oyagala omusajja n'agamba ngenda kukugulira ettaka ngenda kukugulira emmotoka n'omusajja waba akulabye nga walaga ebisita obutambi ng'oli mu looji oli bwereere bamaze okukukalakala siteri ajja kukugulira mmotoka kivamu ogenda kubasawo abaganda ng'ogenda mu bano baseekawo malu nga bakuswaza wajja eno oyala kuloga mujjawo biki biki baseekawo malu kumbe gwe weeswaza akasolo kukakusaba naye kikyasinga osala akasolo kasala akasolo nga kakusaze kayinza n'okuwunyirira n'owunya ng'embwa eri ku jjirikiti ate nga akasolo kagambye okukufunira naye gubeera mu kira gusobola okukufunira abaana abawala mwekuume muve mu ebyo ebyekisiro okuswaza abasajja muve ku ebyo ebyabakazi muve ku ebyo mwebeeremu nze nsigadde mbawo mwekuume mukuume ebifo byammwe ebyekyama mukole amannya mu bulungi oba oyagala oba tonabakola linnya genda olime era n'omulimi ku kyalo obeera wa linnya oba musajja oyagala kukola linnya toyagala bikazi bikadde genda ofune sayizi zo genda weekolerere sigadde mbasala fabes na tete emboozi ya ambasada obusungu alina bungi nnyo ku muwala ono naddala okulaga omusajja bambi ebigambo ebisinga ambasada byayogedde byomugenda kunsonyiwa saagala kubiddamu ebigambo ebimu bibadde
nga binene ko kusinga kunze ni msajja mtononga bosolo kunda bikyamo bya ambassador mbiulide bonna bonna babadde bali eyonga mutambuza amawulire nti ambassador yayagalako ku muwala ono ndoza ensonga agitereezezza azze n'akiwogera bulungi omuwala ono tamwagalanga ku omuwala ye yali amwetega naye tekyabaawo nga ambassador bwatugambye nti akyalina n'embuzi simanyi oba essaawa eno ekyali mbuzi naye ye yayisinga okumanya yatugambye embuzi yesu abalungi abandaba namba Eric omuweereza wa mwano ku muno mbadde wanene na tete na ambassador wa Firebase era essaawa zino eno njagala mbasiibule naye nga sina basiibula baana abawala mwekuume teweetaaga kulaga bwereere bw'okufuuka serebo osobola okukola ebintu bingi ebirungi mu nsi muneeno bobeera kale wadde bagamba erinnya bwe likulema okukola mu bulungi likole mu bubi naye tekyetaagisa kujja ate noweya abantu bakwagala social media egenda kuwa hype negenda tuuka eggweo essaawa zino eno tomanyi na desire gyali naye ate nga yaliko naye mu biseera bye nga yeyambudde so walungi abandaba n'ebigambo ebyo sigenda kwagala nnyo okulandaga ku nsonga eyo so kamba sibulire waneeno badde dambaeric omuweereza wa mwano ku muno mwebale nnyo mwebale eddala mweraba.